Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero lugamba Kayemba. Kayemba Nnantabuulirirwa alisaabala gwa bbumba. Kabaka Jjuuko yagaana Omulangira Kayemba okuwasa Nnakku. Kayemba n'agaana okuwulira ebigambo bya Jjuuko. Jjuuko kye yava alagira babumbe eryato babasseemu Kayemba agwe mu nnyanja afe. Eky'omukisa Kayemba baamubbulula eryato n'atalifiiramu. Naye ku ye olugero kwe lwava, omuntu bw'agaana okuwuliriza bye bamugamba oba okuwabulwa ayinza okutuuka mu bizibu. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka vidiyo kano kagabaneko ne mukwano gwo. Awangaale omuteregga.